Abuli wola banga Desembe mazo kutuka omanya bumanya nti omwaka ogwo muba mukubye mpemba wemba era muba mutuse ku nkomerero yago anabwe kiti omwaka gwa 2023 agubadde omwaka ogubaddemu ebintu ebyenjawulo ebibadde ebingi ennyo nnyini ddala okuzaama eranga olunaku lwaleero nkuletedde ennyimba 22 ezisinze okwokya mu mwaka ogwa 2023 nsaba owulirize bulungi omuyimbi w'omwali oluyimba lw'omweruli abyosinze okuba nti nno onyumirwa n'okuwuliriza ddala byebyo banno bye babadde bawuliriza abalala kale katugende mu lisiti y'ennyimba 22 bweddu ezisinze okubeera nga zikwata omwaka 2023 tutandise n'oluyimba namba 2 amwana mwana gugena maso n'okuba nti olaba ku screen yo alina omuvubuka gw'ayimiridde naye amwana mwana oyo amanyiddwa nga Omega 256 oluyimba lwe lwe lukutte eky'amakumi abiri omwaka 2023 oba mujjukira bulungi oluyimba olwo we go from local local to international this year olwo lwakutte namba 2 otuba nga tuvudde ku namba 2 mu kifo eky'ekkumi n'omwenda amulimu baana balenzi aba B2C oluyimba lumanyiddwa nga kitooke kyagonja kakunyumira wakawulirako akati nno mukwano gwange kakutte ekifo kya 19 omwaka guno 2023 okusinziira ku bantu nga bwe bagenze maaso n'okuba nga bakawuliriza bwe tuba nga tuvudde awo mukwano gwange ekifo eky'ekkumi n'omunaana mulimu baana balenzi abo ababiri hati mwandoke abaali baffe kyalinga all stars akayimba akamanyiddwa nga didaidai oba okajjukira bulungi didaidai safa akayimba ku kakuti kya 18 bwe tugenda mu kifo eky'ekkumi n'omusanvu akayimba akamanyiddwa nga nananana kadono kayimbibwa mwana mulenzi gw'olaba ku screen amanyiddwa nga John Black akayimba ako nananana ke kagenze maaso n'okuba nga kakwata ekifo eky'ekkumi n'omusanvu mu nnyimba ezisinze okuba nga zikwata mu Uganda 2023 omwaka guno gwe tugenda maaso n'okuba nga tuzingazingako mu bufu obumu oba obulala newankubadde nga mwana mulenzi John Black oyinza okugamba nti amaanyi gadde gakakanyemuko katono mu kifo eky'ekkumi n'omukaaga mulimu mwana mulenzi amanyiddwa nga Joshua Baraka ojja kujjukira nti yalina akayimba kananana wabula kano yagenda maaso n'okuba nga akakolamu remix wabula ekyewuunyisa nga akaasoka we kaakola n'akayimba kano aka remix nanana remix akayimbibwa mwana mulenzi Joshua Baraka ogenda maaso okuba nti olaba ku screen kakikuba kakwatayo era abantu bagenda maaso n'okuba nti bakawoomerwa nnyo nnyini ddala n'okukacyakala ne bakacyakala oba ogenda maaso n'okuba nti bakadigida bwe tuva mwana mulenzi Dax Vibes ono nga muganda wa His Excellency Bobi Wine omwaka 2023 tagwevuma nkiddamu mwana mulenzi Dax Vibes omwaka 2023 tagwevuma akayimba kali mu kifo eky'ekkumi n'ettaano ke kayimba akabirivu kano mwana mulenzi Dax Vibes yagenda maaso okuba nga akayimba anevinka era ke kamu ku buyimba obusinze okuba nga buwoomera abantu omwaka 2023 ate ng'ekijja okwewuunyisa tekaakubwa nti omwaka nga gutandika wabula akayimba ako kenjogerako kajjojuzi mwana mulenzi awazeeko mu kifo eky'ekkumi n'abana ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Dawudi Lutalo Dawudi Lutalo akayimba akamanyiddwa nga Byonkola kujukiza nti mwana mulenzi David Lutalo omwaka guno gubadde gwa kusomoza gyali ate ebyeramu bye mwagala nnyingiremu ffe twaze kuba nga tukauntinga down ennyimba 20 ezisinze ogere maaso okuba nga zikwata mwaka 2023 sa akayimba ka mwana mulenzi David Lutalo akamanyiddwa nga Byonkola kakutte kya 14 mu buyimba obugenze maaso n'okuba nga bannayuganda babuwuliriza ne batandika okuba nga beenuguuna ne ssekwenuguuna yenna era ebiseera ebisinga bwe kituuka mu ddoboozi is one of the most rated artists mu ggwanga nyaffe Uganda tebikoma ku bya rating wabula bino bya ddala mu kifo eky'ekkumi n'essatu omwana mulenzi azze n'afuuka ekizibu mu ggwanga Uganda omwaka 2023 Alien Skin
kaimba kamanyidwa nga pate ako kagenda maso nokwanga kadigiza abato abavubuka wamuna abakadde apate pate ndeka nkube pate mama ngabotagenda maso nakubanti okasanga wantu wona mukifaje 12 muli mwaka imba kamanyidwa nga pause kana kaimba kagenda maso kwanga kaimbiwa mwana mwala katalea and kandu abwada bwalo bwobu manyi bulungi abubadde budigida nyera nga butambula wano na wali era nja kujukiza anti no bwe bumukubu new kids on the block ogenze maso kwanti bukikuba ane bugere maso kwanga bukiyuza buyuza era abantu bagere maso kwanga babwaniriza bumama buno aso akayimba kabo aka pause bona bwala katalea and kandu kali mu kya 12 tugenda mu kifo kye 11 Karo Nantongo. Oja kujikira nti omwaka gwa 2023 wegubadde gugwa. Abintu tebiri mutambulidde nnyo bulungi. Mwana mwana Karo Nantongo akayimba ke yakuba akamanyidwa nga nyiga wano. Dala kagenda maso n'okubanga kanyiga buli mutima gwa munna Uganda. N'akayingiza, n'akaniriza. Era kabadde maka mu buli matuga buli muntu. Akayimba akamanyidwa nga nyiga wano. Kakutte kya 11 akayimbibwa mwana mwala Karo Nantongo. Oja kujukira nti birthday yaliyo jojozi. Yagana maso n'okubanga ayogera nti birthday we yatuukira ng'ebigambo byeririisa musuuza simanya ate lidiya jazimina ate simanya rema namakula nvudde waawo mu kifo eky'10 mwana mwala shiba karungi omu ku bakoze amawulire mu mwaka 2023 akayimba ke akankujjukira kakutte ekifo kya 10 mukubeera nti bannayuganda bakawuliriza nonese kuwuliriza yina so mwaka 2023 mwana mwala shiba karungi tasobola gere maaso okubanga atoma ojja kujjukira nti ne battle yagere maaso n'okuba nti ebaawo omwaka guno era mwana mwala oyo yeegirisanga ekigotto entula bwe yali ku stage ne Cinderella sanyu abo nja kubanga mbavaako tugende wa mukyala mufumbo tegeeza mwana mwala Rema Namakula ekifo eky'omwenda ekyo yagere maaso okubanga akyekwata era yakyegazanyirizaamu olw'ensonga nti akayimba ke akamanyiddwa nga tonight kakuba e Westmoreland ne kakuba e Potogo ne Setan Uchi wona kagena maso kubanga katuka in fact ne makindia akayimba kagena maso kwanti kakuba abantu buli mukyala obanga oli mukyala nga towuliriza kayimba ka Rema Namakula kamanyiddwa nga tonight gwe twandi kubala mbasajja wabula akayimba ako tonight aka Rema Namakula ako nako kagenze maso kubanga kabaza bangi kagena maso kwanti kabadigiza anese kudigiza yena era nga TikTok bwe bumuku buyimba abantu babadde bambalirako akayimba kali mu kifo eky'omunaana ke kayimba kamanyiddwa nga bwe paba akayimbibwa shiba karungi wamune mwana mulenzi fake for maker era nga akoko bangi bagenze maaso n'okuba nti bakeeyagaliramu anese kweyagala yena yena soka kute kyamunaana fake for maker ngali ne shiba karungi akayimba ako sijja kudamu linnya lyako kandi gena maaso okuba nti no kankuula olulimi nja kesonyiwa tugende mu kifo eky'omusanvu nkugambye wali mu kyomunaana bwe paba akashiba ne fake for maker ake kagenze maaso kwanga kakwata ekifo ekyo kale ekifo eky'omusanvu mwana mwala mudra mbulira mwana mwala mudra sorry mwana mwala ava peace ngali wamu ne mwana mlenzi mudra be bagenda maaso n'okubanga bakuba akayimba akamanyiddwa nga shabada oshabada bushabade abo nno nabo bagenda maaso okubanga batudigiza emyezi egiwerera ddala mu mwaka guno gwennyini ogwa 2023 akayimba akamanyiddwa nga shabada mudra adivairu kaline mwana mwala ava peace akayimba kabwe katuyisa mu mwaka era kagenda maaso n'okuba nti nno katukubira ddala okumala ebbanga eriwererako ddala kale bwe tuvaawo nno mwana mulenzi alien skin nga wonna agamba nti ababaddemu nga ntunuka era mu kifo eky'omukaaga akayimba akamanyiddwa nga city ya danger you know me city ya danger ne bwonkanga ne bwontiisa mu kifo eky'omukaaga mwana mulenzi alien skin akayimba city ya danger kakuba bangi ojja kujjukira nti kavaamu ne concert wali ku Freedom City wabula nsagala weerabire mu kifo eky'okutaano kana kawala kana kamanyiddwa nga Azawi oluyimba olwo lumanyiddwa nga 10/10
mwana mwala azawi anaro ya gede maso kwanti alukuba era alugenze maso no kubanga alueta niluwa nyo olwensi ngalukubidwa ku radio stations 13 mu mawanga mukaga so teka kubye mu Uganda woka mukwanu akaimba akakamanyidwa nga 10 by 10 wabula kabadde international muyinza okubate mukyajjukira wabula mu kifo ekyokuna mulimu akaimba akamanyidwa nga wanawancha nagende ku macya wanawancha wanawancha nyo ne kuyimbira kana akayimba temumanyira no siri muyimbi akayimba kono kagenda maso kubanga kayimbiwa abaana balenzi abamanyiddwa nga Benty Boys bebo badde olaba ku screen wabula tono mwana mulenzi golaba ku screen nate amanyiddwa nga Joshua Baraka mu kifo ekyokusatu akayimba nana akano no sigamba remix yabadde mu kifo kiri kye nakunyonyode wabula mu kifo ekyokusatu mwana mulenzi ono Joshua Baraka from nowhere he came and he conquered muchifo echo kubire mukwano gwange muri mwaka imba kamanyidwa nga chekecha remix kano kamwana mwala karo kasita wabula njagalo kujukiza muchife chisoka number 1 position number 1 avinka akayimba kamanyidwa nga bayirando yali mufo bayirando yatulinga nabagambye siri muyimbi kale oluyimbo olukutte era olusinze ennyimba azonna omwaka 2023 ake kayimba akabairando kano kayimbibwa vinka lisi jengeze maso nokubanga kwa mukwano gwange yagenze maso nokubanga compiling bwa songo boost okusinzira ku nyimbe sinze okubanga zikubwa ku radio anema tv munsi yonna Iye mwesi yona, nagambia Uganda. Akaluwa YouTube channel, like inga video.